Alongo wamulese mabega akubula kati. So nolwekyo tugenda kubanga tukubiriza evanyuma ku muganda waffe naye tugenda kujja mu order. Abaana bamubwikiriza awabaddewo vaawo mpitewo yafiiridde yasose ng'akaaba naye ng'alikikangabwa nagamba naye ddali bunze akola ki nzamuyina zonna enteekateeka ddaliwo ngenda mutambuza paka yemumufuna ddaliwo nze agenda okubeeramu lwa mukaaga ng'olese eri ewedde kerindala nali naye nakomawo naye ku lwokutaano nagamba agenda wa Gomba waliwo ettaka lyakuma kuliko ente nagamba omugagga namukubira awo twali awo mu jjimu omugagga namukubira bubi nnyo atwaleyo n'abagikola ki n'abalikuuma omugagga namukubira era yasimbula n'emmere neemulema amasimu gamuli bubi yagenda n'emmotoka balinya banga be balinya loole teyagendera mmotoka eno teyaviiramu ewaka balinya kaye ebadde si nnungi tubadde tulwawo okwogerezeganya leero ogikubanga kweri ekya n'omukubira nga takwata olugira ye naakukubira ngaye badde amazeeyo wiiki nnamba kubikira jjajja atwala ekika mubikira nga ye mukulu waffe gwe tulina mbikira ne maani mbikirako ne baganda bange ne maani enjikyawane waka kola enteekateeka omugagga tetumanyi mannya ge njogera boogezi naye ku ssimu kuba ate ne mu ddwaliro alabika takola ki taliyo mu ddwaliro ate abaliyo balala naye njogereziganya naye ku ssimu era kabadde mukwano gwange nga yava mu bwataata nga yafuka mukwano gwange tubadde tugattanye ebintu bingi tabadde mukambwe waka ekifaananyi kye mubadde mulaba kirala ate naffe kye tubadde tulaba kirala
Adde mulungi yafuuka yaliko omukambwe naye n'atuuka n'akola ki nakakkana nga yatandika n'okukyalo abantu babadde abaagala nnyo abamirizamu abadde abayambi ddala abantu beekatalimu awo gyeyasookera okukuuma awo bamwenyumirizaamu nnyo abayambi ekinene nnyo mwenga mwagala bwenkanya twagala kumanya basseddadi wange waffe twagala omumanya n'ekirala omugagga aveeyo atubuulire kuba yabadde akozesaani taata waffe tetumanyi waafaanana tetwagala aveeyo atubuulire ekyabadde ku siini kuba yabadde akozesa ddadi waffe nze omugagga yaŋŋambye abalaalo bamutemeeteme kusimu we yaŋŋambye tuwebanya erinnya lyo otusiibule amanya agange nze Nabakiibi Anita muwala wa Sserimbeegu Gibadde omugenzi ebibuuzo bingi ate tulina atono munnange bakutunze mmeka ezo amutunze mmeka bannange mwe mulaba bamutunze mmeka bamutunze mmeka ndi mutabani kakati taata wange bamwita omugenzi Paddy Serunjogi abasinga bamumanyi nga SOBI. Taata wange kyamazima badde muntu w'abantu ng'atereeza ebibanja ebyalema edda era ng'ayamba abantu n'abazza ku mataka gaabwe agaababbirwa naye kino ekyakoleddwa era ensi yonna ekyewuunya beebuuza muntu kyona alina maanyi ki nange esinga bano nabadde awo njo saawa 11 ne bankubira essimu mbu taata mulungi nnyo abadde taata mulungi nnyo abaana atuweerera nga wekyetaagisa beetaaga ebisula beetaagadde ffenna abadde atusomesa taata owaffe kikyemuyinza okuba nga mugera musubwako wange nja musubwa kuba abadde n'erinnya ngayamba adi naye buli omu alina ndaba oyo ddogo wa SOBI temumukwatako ekyo kyokka kyengenda osigala nga nsubwa ku taata owange abadde anfudde kyesisuubira mu myaka gyange emito kati nawamu buli abaana bataano osobola obbamu amannya gaabwe otandika naawe amanya gange nze tumukunde bwebati kuliko Natukunda Everine netumwesige Danieri Natukunda Everine n'abalala besiyinza kugamba besikuze nabo bano bekugamba ebyebiwaga bembeera naye nga olwo masimu ndi bataano amataka yani amanyi amanyi lya Shamimu ekitegeeza naye yabadde naye eri oba ye teyagenda tubadde kuli emukono nga kazayi waffe ali kuli egomba amannya n'eddoboozi mpitibwa Kayinda Mavini ali mutuuze wano Watuba. Nina enyiike n'amaanyi nnyo okunyolwa munnaffe abadde atuwa ku mirimu ne tukola tufuna kasene twebeezaawo abadde atukuuma mu kyalo nga tulinamu endoolooto biki kwegamba omusajja abadde ku kyalo kuno kwegamba ekyalo kyonna okumpi Matugga yenna kwataaliza wamu ne Kawanda kumpi ne Kawempe abadde atukuuma bulungi nnyo nga waliwo embeera embira ddala byataka kubba buki wazzewo obutabanguko ng'ayangwiramu naye okuva yafudde olunaku olw'ejjo ne tufuna amawulire kawungeezi awo
twawulidde nga tugira era ne tuwulira enyiike ey'amaanyi kubanga ku kyalo kyaffe bagenda tandika okubba mubaddemu obubbi obutonotono n'obubbi bw'ettaka n'obubbi obw'ebintu n'obubbi bw'ebidduka ne kati bugenda kweyongerera ddala bisigadde awo kubanga yabadde ateekamu nnyo omukono yabadde ateekamu nnyo ki omukono amaanyi ng'ateekamu nnyo amaanyi ateekamu nnyo amaanyi banene abasigalawo oba batasobola kufuna maanyi ono yabadde bodyguard omukulu ennyo ne ku kyalo bikiise tuyite nga tukumye bulungi tetulina mutaabu era buli kigwawo nga akasimu kawo olugoma kyeya SOBI aliwa ndiyo ono ng'ajjirawo ne waba kiro ssaawa 9 ng'ajjirawo ng'ataasa era muno obubbi badde butono nnyo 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 nga bulinga 4 ku 100 nga tebuweza 7 nga badde emyaka nga 15 nga 15 emyaka amanya Kayinda Mavini yakuno maze ebbanga ddene ku Watuba kunene okusinziira ku bbanga limaze kunene ku Watuba badde ly'amaanyi nnyo ssebo naye nze simulinaku buzibuze nga babazimbe bino ebizimbe byonna binene kwabo bizimbye olwowa biki byonna tukulira finishingi moteza enzonga z'ettaka ezo ssebo nga ffe nga tuyita tumaliza emirimu ki ennyumba eno tugiwusa bungi nnyo era ebiseera ebisinga mbadde ntera okutulawo naye awo tunyumyamuuko awo nakuyamu kuzibu n'abavuka adda abawa emirimu ku Watuba ataga avuga kubeerawo tebalina mirimu gye bakola obubbi bwadde bwakeeya tubeera gye babaddeko nga baddembe sinaa kimu kimugera kuwalina ekibi n'ekimu kuba nze adde mukwano gwange nnyo mbadde gwasaganya naye nga twogeramu tunyumyamu kuba alina ettaka lyawo waggulu awo kizimbe kuba badde nga agenda kula butiiki nga yakalebwa kitaawe kitaawe Jjoga mutashimbo wamuza muzeyi SOBI ndoza mulabidde emyaka okuva nga nina emyaka nga 13 ndigana emyaka 3 twajja kukulongera ennyo waliwo ennyumba si yasooka okubeerawo era ddabiza nzirabizi byonna byonna bikola nga bwekuli infacti nga nefuna olusuku abeera mu kusooka nga jjabuzi nalongoosa ennyumba naddala okujja okuyingira ennyumba kale sijja kubulya mwaka kuba ebbanga ddene kyetugenda okumusubwako security era kyekyo mbadde njogerawo ne secretary nemugamba naye nkukuwulire kati nga mweyo simufuna obuzibu olw'okuvaawo kwa SOBI kuba nga ye kasabulira nti mubbi ne baba badde mu ttawuni nagemuka nakolaki n'atuka ku kyalo era kuno ndowooza ku babbi abaaliko bwabanga baali kumutwalitugaza akababbi nga 3 ekyokubiri wano eno ennyumba bweri yagulawo obuguzi n'okwetoloola bugoodi kitaawe bwe yamuwa n'okukoma kweri geeti weekoma nga tebulingedde eri yagulawo obuguzi kuba ettaka siyinza kulimba kuba kuno simanyi ettaka lyakuumako. Nze Mukiibi Siraje ndi mutuuze w'Ekawempe nga nze ndi tutaba kuongezaako ku ddoboozi kano. Mukiibi Siraje ndi mutuuze w'Ekawempe mu Kiza zooni ne SOBI Sserunjo Gibadde muzzukulu wange. Nze nzaala kitaawe omugenzi Joseph Jjoga. Amawulire gantuuseeko ku ssaawa 11:30 nga muwala wange SOBI Padde gwazaala omukulu nga nkubidde nti waliwo amukubidde essimu kitaata afudde.
kyanneewunyisiza ne mubuuza afiiriddewa naŋŋamba Gomba Maddu nti kiki yagenzeeyo ddi ng'ate naakogera naye naŋŋamba nti waliwo yagenda ku Sande naye gano ge mawulire ge yafunye. Nange nasitukiddemu nenkubira ku bannange ng'abalala tebannaba kukimanya kyonna nenziramu nenkubira muwala wange azaalibwa SOBI ne mugamba nkakasa naŋŋamba nange yaŋŋamba nti yagenda kukola ne mugamba yagenda kukolera ani nti nange simumanyi era ebyo byakomye eko mulindeeko tubaleetera dead body n'okutuusa essaawa zino batugambye nti maiti ekyali mulago bagenda gituleetera wano era tuli wano tulinda bamala okututuusaako omuntu waffe tulabe ekyokukola kubanga tuziika Masaka Bukunda nga tetulina kyakukola ebyange bannange. Enteeka z'okuziika bwe batuleetera dead body olwaleero tujja kusula wano enkya tugende e Bukunda tuziike ku Lwokuna kyekikyali mu puroguramu yaffe nga abaawaka tetunaba kikyusaamu tumanyi oba gavumenti erina byenekyusaamu naye nga ffe weekitiibwe kiyimiridde ffe tulinda kututuusaako omuntu waffe n'abataka bonna okukyalo wano Watuba. Abafamire twagala tumanye enfa ya muzzukulu wange yafudde atya omuntu okutuuka okumutemaatema ng'ate yamutwala tetunaba namutegeera yamutwala kukola ki kubanga tuwuliddemu mukuumira bya ttaka tetubitegeera nga ffe twagala gavumenti ekole okunoonyereza kwennyini esale amazima etubuulire yabaddeyo omuntu omu abantu ne bamutemaatema yabadde akola ki n'omuntu oyo aleese dead body up to mulago tetunaba mutegeera nga ffe famire tukyali awo matankane naye gavumenti etuwe obwenkanya kyetwagala ekitiibwe kiyimiridde. Erinnya eryange nze Mukiibi Siraaji. Entambuza y'omugenzi ey'emirimu demukakkamu ayagala ekika kye tewali meeting zetubaamu eza family n'atazibaamu nga tumanye emirimu gye gyakola nti ffe tukitwala nti abadde kati akolera oba gavumenti kubanga yali biri emize gye yalina yali yalokoka ng'agitambuza bulungi nga gavumenti emuwa emirimu nga wabadde ku nnyanja okutereeza bwekitibwe tubadde tukitwala. Nsaba gavumenti nga bwe badde emukozesaako ku mirimu egy'enjawulo gavumenti yalivuddeyo netukwatirako netusobola okuwerekera munnaffe mu kuziika kubanga tubadde tumanyi nti gavumenti ebadde emukozesa mu bintu eby'enjawulo byebyange kyetubadde tusaba gavumenti. What are you searching for? Instead of wasting your time here. And so, you go away. Could go every day, they are going. They are government. What am I saying?
erinnya Ssaalongo Kasozi Hakim. Erinnya Ssaalongo Kasozi Hakim, chairman we Watuba. Twafunye amawulire eggulo omutuuze munnaffe yafiiridde yabadde era ku nsonga z'ettaka omwami Padde Sserunjogi abadde amanyiddwa nga SOBI. Naye ngaffe abatuuze b'e Watuba tubadde ngaffe tuli baliraanwa be batuuze banne abadde ngaffe batuuze banne tubadde tukolagana naye bulungi. Tubadde tetumwinaako tewali likodi gye twali tufunye mu ofiisi yaffe nga ya LC nti omwami Sserunjogi yakoze ekintu bwe kiti oba ekiti ku kyalo kyaffe. Tubadde ngaffe tukolagana naye bulungi. Bwabaawo okufiirwa nga yeetaba naffe, bwabaawo okusonda ekyetaagisa okusonda ekya community nga tukolera wamu okutwaliza wamu ngaffe nga LC tubadde tetumwinaako. Kwaffe tubadde tetunafunako nti yenyigidde mu kujjaabo okwagala okusengula abantu ku kyalo oba ki okugyako ku security okuva yeerangirira nti atereezezza embeera ze abadde ate naye tayagala ddala kiyitibwa kikwatagana naki nabubbi era abadde nga ababbi takolaganya ddala nabo era twafunako obuzibu wakyengulwawo waliwo abaali babbye ppiki naye yagezaako okukwasaganya ebitongole by'okwerinda ne bijja ne bikwataganyaamu naye naffe abatuuze ne tulaba nti abadde enjogera ye nga takyayagala ddala kikwatagana kyekuusa ku bubbi. Nnyonnyola nti okuva lwe yatereera kati yatandise ekwataganya ebintu by'okugoba abantu ku ttaka tabyagala ng'ayagala omuntu nti oba omuleetedde abantu badde bajja ab'enjawulo nga bamugamba wadde si ku kyalo kyaffe nyina obuzibu nagula ettaka lyange egindi naye nga yikyasooka okubuuza olina ebiwandiiko byalyo era abatuuze badde bajja ne tubatwalayo nga babuuza kasa asooka kubuuza ebiwandiiko ebituufu bw'oba ng'obiina olwo atandika okuyingira mu nsonga zo naye oba nga tolina biwandiiko era kyabadde yeesinga okwesibako ennyo ng'amala kubuuza kya biwandiiko n'ayingira mu nsonga zo. Nga ye abadde atandise enkulaakulana azimbye amaduuka ag'enjawulo gaali agamaliriza bumaliriza nga teganayingira mu bantu naye ng'era gabadde gagenda kupangisibwa abatuuze abalala n'abaalizeeko. Kale mu byenkulaakulana tugenda kuba nga tuddiriddemu kuba kati omuntu bw'avaawo addawo ayinza obutabiddukanya nga bw'abadde abiddukanya naye ng'abadde agamaliriza gabadde gatutte ebbanga nga tannagamaliriza naye akaseera kano akasembyeyo abadde afubye okulaba nti atereeza ebizimbe bye okubizza ku mulembe abantu babiyingire. Kale n'olwekyo tetumanyi nti oba abanaddawo banaabitereeza nga ye waabadde akikola. Ssaalongo Kasozi Hakim chairman Watuba. SOBI ng'ababeeramu nnyo abadde takyali wabbula mu bantu ng'ababeeramu tukwatazamu ensonga z'abatuuze. Kati tuddeyo eri ku library tubeeko ebifaananyi tetuserekitingamu. Bw'ate omala otuukayo akyakwata bweliba nga lyali lya kisaawe esaawa nga 10 ebifaana gwe yankubidde essimu bamwitookere wamukisenyi nagamba nita gyebaleko akikale nawe gyebale nambuuza nagamba ebya dadi nga si birungi konse ate dadi yabadde ki nagamba dadi afunyemu ku buzibuzibu nga tayagala kumbikira kola ntegeererawo nemubuuza buzibu ki nagamba dadi alabika afunye obuzibu gyali konze buzibu ki nagamba dadi afunye kati olwagize n'apa enamba yamusuula wabadde akola naye eri eggomba